Weebale kubanga owuliriza ekigambo kya Katonda mu kiseera kino. Njagala okwebaza Katonda kubanga akuleseewo ng'okyassa omukka ogw'obulamu. Era nina obukakafu nti okukulekawo kitegeeza nti okyali wa mugaso era okyali wa muwendo gy'ali. Buli lw'olabanga ng'okyalina omukka ogw'okussa mu nnyindo zo, kitegeeza nti Katonda tannaba kukuta. Kitegeeza nti okyalina ky'oyinza okukyusa. Kitegeeza nti okyalina ky'osobola okubeera ekisukka ku ekyo ky'oli. Kitegeeza nti okyalina enkyukakyuka z'oyinza okuteeka mu bulamu bwo. Lwekyo lw'olaba ng'oli mulamu weebazanga Katonda. Walilowooza ku kigambo ekiyitibwa okusonyiwa? Okusonyiwa si kintu kyangu. Lwaki njogedde bwe ntyo? Kubanga okusonyiwa si kitundu ku butonde bw'omwana w'omuntu obwagwa obw'ekibi. Obutonde bwaffe obwagwa bulowooza kwesasuza. Obutonde bwaffe obwagwa bulowooza ku kulumya muntu. Obutonde bwaffe obwagwa bulowooza ku kukola bubi, oyo atukoze obubi. Era buli lwe tukikola tuwulira n'obumativu. Buli lwe tukikola tuwulira nga n'omutima gwaffe guwewedde. Buli mulabe oba omuntu eyakkola obubi, gamba ba boyfriend akusuddewo n'awasa omuwala omulala, wandyagadde okuwulira nga ali bubi. Gamba singa omuntu ababbye ettaka lyo n'alitwala, wandyagadde okulaba nga talibeerako okulirimako na bibala kudda. Eno y'embeera bannange bulamu bwaffe gye bukolamu era gye bulowoozaamu. Naye obadde omanyi nti newankubadde ng'ekikula kyaffe eky'ekibi kisanyukira mu kwesasuza n'obutasonyiwa, n'okimanyi nti ate mugugu munene. Okimanyi gye tukoma okubeera mu mbeera ey'okwesasuza abatukoze obubi, gye tukoma okwetikka emigugu n'okuddira ebizibu okubikubisaamu. Manyi nti bantu bangi abali mu makomera nga basibiddwa mayisa lwakwagala kwesasuza. Manyi twaliwo abeerumiza bokka naye nga beerumya lwakwagala kwesasuza. Okimanyi nti obutasonyiwa n'oyagala weesasuza omuntu omulala kifaanana ng'omuntu akutte eryanda alikube munne lisooka kwokya ye. Yesu kyava agamba nti otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatwonoona. Nsaba bulijjo tuyigenga okusonyiwa bannaffe mu mbeera zonna, tunaafuna emirembe ne tubeera basanyufu ate ne tuba n'obulamu obulungi. Ate n'olw'okukula embeera awo bennyini be tusonyiye nabo obulamu bwabwe okukyusibwa. Nsaba Mukama akuwe nnyo omukisa ng'olowooza ku bigambo ebyo enkya ya leero.